Mulyanyama ye yali kuba. Tolina bw'oyawula people power na Democratic Party okujjako ng'oli mulogo oteganya ettalo. Wali Museveni tumutuusizza ku kisenge anoonyeza abayambi bonna yabalidde wakucya maali Mukama Katonda. Wali Museveni otukoze nnyo mu nsi natunuulidde mwami Museveni ng'akubira akuba saluti kucya maali ne ngamba wano we tumutuusizza. Teyakomyawo mu nsi yonna n'alonda omukyala eyayimba weno takisi w'okikolera w'ovaamu muyagala okulembera okubulayizinga abakyala era byonna obubonero obulaga nti omusiraamu essaawa enaatera okusiibuluka otandika okulaba ekiddedde. Mwami Museveni amaze ebbanga ng'atukanga, Sseggwanga yamala ebbanga ng'ekanga banne baayo na kino ekimyufu kye kya Gocha, naye lumu Wakayima yagenda okikoonako nga kinyogoka. Mwami Museveni twamunogedde eddagala tali mulala, mwana mutonotono ayambala bw'ati Bobi Kyagulanyi. Bwe tunaamala okuttaanya eri waggulu wano tugenda kubanga abenenya eritoweerimu kubanga lino lyalikusibiriza dda. Mujja mulaba wano entambula yakyuse mwami Museveni ayagala kutambula nga kucya bwana. Era essaawa yonna atandika okusikanayo mutaka awe tumutuusizza ate tannaba tujja mutwala tumutwale paka waleba n'amukulira kalima kayinza kusukka 2 mugumu wallahi billahi tallahi. Abalabi ba firimu zesiraba mu Nigeria Mulyanyama nze ndaba action. Olaba expendable part 1, n'olaba 2, n'olaba 3, kati ogenda kulaba part 4 expendable. N'olwetto lw'obudde, omulanga ogusinga, tubonaabona ku ggomola ne kansala Bbaale n'abaana abajja lwakuba obuyinza buli mu lubatu lwa muntu. Ne bootekaawo akaguwa n'ogamba nti alina omutwalo yadde eri olaba abatukira wano pake wakadobeeru eyo yembeera gyatutuusizaamu yatuteekamu okutya n'obwavu. Osanga omuntu essaawa zino yakedde nga ayagala emitwalo ena asaze kati atuuse mu kakaaga waliwo agamba nti wavaahi Mulyanyama wagendako ngenda muyoola ate namwe mwalondawoekato ejja kufuna w'empita. N'olwekyo omulamu omukulu bino byonna ebifo byaffe tugenda bitwala ebyo tebyeraliikira okera kubenda myaka obwennanya ng'olute owerimu naye omulamu omukulu gwa kujjayo musajja mukulu His Excellency oba musajja mukulu mwami Museveni tetwagala tumusibe naye bw'anaatukaka waliwo wobeera n'omukyala n'agaana n'omusimbe fiibi n'agaana oyinza n'omutuka. Wakiri mukolaki n'olwekyo embeera yonna gye tulimu yakusinga kusikiriza Muzeeyi Museveni agenda awumule ne maama Ssaabasajja Kabaka awangaale. Mbadde ndeebaza bwenna okusigadda ndeebaza nnyo Honorable Mabike. Honorable Mabike mumpeere obugalo omwami oyo lwa nsonga nti obugalo bw'amaanyi bakulu bannange. Omwami oyo abadde ekyokulabirako okuviira edda nga nkyali mbuuka muto twasinganako eranda nedda n'ogezaako okunsika mu bintu by'obufuzi buno naye ensonga zange zimanya naye kwebaza nnyo okuba nti obadde mu struggle okuviira edda nga banna baze mu struggle okuleetamu amabango n'okuleetamu embeera zabwe tebannabaawo ng'oli struggle yennyini nakinku era mbasaba akwano bange ffenna tukulabirengawo ddala omwami ogulu lwa nsonga si byaswaga mutima gwa ggwanga nkwebaza nnyo ssebo okumobyalizinga abantu bano. Nebaza nnyo Honorable Dr. Mabike awitse Dr. Mabike mukwano gwange naawe ssebo oli kitange byobufuzi buno kulwa nsonga mwalwanira eggwanga lino tinaana ffe kwambala kujja naye mwatulaga nti tulina okuba n'omwoyo gw'eggwanga tulina okubeera beetegefu okununula eggwanga lyaffe tulijje mu buyirike tulize ekyo lwaki tuliseewa
tulize mu freedom and liberty n'eddoboozi lya bonna. Nebaza nnyo Honorable Lubega Mukama, ekyomukolo gw'essomo nagwo tugenda kujja tuguweesa ekitiibwa, tugusiige ebisigo ku girengo ogwaleero. Nebaza nnyo muganda wange Honorable Henry Lubowa okuba nti mwanjaniriza mwenna kakwatyo nti mwanjaniriza mu DP. Bwe nayingenda mu DP mbadde wa DP emyaka gyonna, mwe mwenna mwalina waabwe ebigambo ebyabagambibwanga, munagenda neekolako ewa boosi ku bannange, ogwo gwali muli musige na kiddamu gwe mulundi gwensimba ekikola ki okyogerako. Nawulidde abantu bangi bawulidde nti Buchamani yalondeddwa, abamu gwomugati bunyinyino yagenda akole ki bannange, era ekyantwale bwali bwetaavu bwe sikyali nayo kuba naziryako tezampoomera zaggwawo, naye nkoma mu bantu bange mwabanfuula kikyendi, era nabasuubiza ne bagamba sigenda kudda mukola ki wabula ngenda kuyimira n'omuntu wange mwe bakwano bange wanti ninamwe paka ki paka lasti. Kale nga mazo okwebaza bakwano bange bonna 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 b'ebitiibwa, sijja kwerabira Meeya Mulyanyama ne bakansala bemanya tulidde wano betulabyeko wano bakwano bange mwenna mwenna mwenna, nzikiriza nti tunatambulira wamu mu ntegeragana emu ekibiina kya Democratic Party, nga tukkiririza mu kununula eggwanga lyaffe lijja mbuyinike tulize gye tulyagala, nga tutambulidde wamu n'ebigendererwa nga bye bimu, tuli bawanguzi. Tuli baki? Tuli bawanguzi. Byenjogera biva ku mutima, era nja atwogereganya namwe nga bwe tuzze twogeragana emyaka mika abiri. So tugenda kutambulira wamu ne Muzee Mulyanyama. Lakano njanga kufumite mubeba ne mulengere Muzee Mulyanyama. Ikimanyi tino gwe next road mayor, so gwe next mayor wa division ya Feno, naye nkusaba ssebo okugulu okumu kw'osimbye eri omusajja oli okugirendero gyeddaliro tutambule ffenna ng'abantu 2021. Ekibiina ekyaffe kye tulimu ffenna bakiyita Democratic Party, kibiina kya mazima nabuki na bwenkanya. Bakwano bange siri beegaana, nasalawo omulundi gumu, nava mu matiribona nemba mu kweyagaliza, ne nkomawo ntambule n'ebisugu eggwanga lyange wamu n'abantu bange. Nze ensonga ezindeese wano oba ezandeeta wano kwali kulumwa eggwanga entwala gye balituttemu obukambwe bungi, n'osanga titiyagaasi yabuna buli wamu, tetukyalina kuteesa na bakulu batutwala. Tekiina mulamwa, tekiina makulu, kuba nti zenyimiridde erindi mu manvuuli ennene nnyo, ng'ate gwe mukwano gwange otambule ku bikola ki ekutonyako. Ekyo kyansitula ne ngamba kandeeyige ebyobuki mu byobufuzi. Kale juzi bwe nalifuutuka eyo gye nva, oba ngambe Juba oba ngambe South Africa, naye kale kambabuuli amazima, nali nva mu Amerika eyo mwanzija nkulukuta mpolampola, ntudde mu nnyonyi. Bakwano bange kyali kibiina kyali kyabakyala nga basatu, basuubuzi b'e Dubai ne babaaba bwe bajja ne bambuuza, Chameleon tukwesimbye mabiga tukukkiririzaamu era tukwagala, tukuwagidde emyaka gyonna, watugobera abakongo, oli muyimbi wa maanyi, naye lwaki ozze okwesimbwa ku baloodi meeya? Ekibuuzo ekyo abantu bangi bakimbuuzizza buli gye nkoze ki gye mpitaayita. Abasinga ku bo balooza mu kyali kinyumu, si kinyumu baganda bange. Amawanga ngatambudde, ebibuga bifaanana bikoze ki mbirabye, kinnuma nnyo okulaba nti mutambulira ewanekaneko okukira gye tukulira ne gye tubeera. Kinnuma nnyo okulaba nti gwe mukwano gwange ali mu mbeera gye nalimu nga sinafuuka kino, nakati enkuba etonya n'osula nga amazzi gakuyitamu, kyaliwa nga amazzi gakuyitamu. Kinnuma nnyo okulaba nga ndi ku mawulire ga TV eggwanga neetunula ne ndaba nga mwina katwogere ku gaba for now, nola nti bakutte abavubi bakunonyerewo ewaka mbw akatimba tekakwalifayinga, tebakulaga kakwalifayinga, neekusanga nga bakukima ewaka bakututte eryato balimenyeemu, wala ne musiga nga mukyakkiriza mubantu nga balukwaga babagaa nti babategeera ng'ate balinda biyiise ne balimu okujja okununula. Eyo ensonga esitula ewange waka, amaanyi galina, amagezi galina, obusobozi bulina, njatudde mu nkola eriko solutions.
tuleke kulinda nga biyise.